twogera ku mulundi ogusooka ng'omukyala yeegatta oba ng'omusajja yeegatta. Abantu abasinga obuzibu bwe tulina ebintu bye twassociatinga n'okubeera nga omuntu avaako embuzi oba ng'omukyala avaako embuzi ekirinza ng'omusajja aloozinga embuzi ye ekirinza okubeera ng'oluusi tubimisinterpretinga bubi oba tubitegeera bubi. Ekisookera ddala okyasobola ddala okuggyako omukyala embuzi n'atajja musaayi ng'ate si nti yeegattako oba baamukubako olugalo oba baakola ki nga no. Kozi waliwo ebintu ebibeerawo. Abakazi abamu bazaalibwa nga ku kaheyimu oba nga embuzi yaabwe tefaanagana naye abalala nga bwe nabagamba nti obukyala bwaffe kungulu n'ebisigadde futures zifaanagana but there is always differences mu futures ezo. Nti nsobola okuba yes ffenna tulina emmana naye ate emmana za njawulo. Yes ffenna tulina akabojjambulo naye ka njawulo. Yes ffenna tulina omusiro naye gwa njawulo. N'ebwekityo bwe kiri. Waliwo abakyala nga ye heimu ye oba nga embuzi ye esobola okustretchinga nga tegenda kuyuluka ng'omuyingidde. Kozi omukyala okuluzinga embuzi nga tujjako bino ebirala bisobola okuleetera okubeera ng'ofiirwa embuzi yo. Njala kwogera ku kikolwa ky'okwegatta. Nti waliwo abantu abamu nga ne bw'oba weegasse naye ng'abadde akyali mbeerera. Embuzi eno instead of okutearinga ableeding oba ajja omusaayi tagenda kujja musaayi kubanga embuzi tegenda kubeera nga wabula egenda ku stretchinga stretchings. And it is also very, very crucial to note oba okutegeera engeri gy'oapproachinzemu omukyala ono. Oli munene mu saizi oba oli mutini. Omukyala abadde atobye bulungi oba nedda. N'ekirala the way you wewayingizaayo omukirago wabadde gentle oba wabadde rough. Kubanga oba wabadde gentle kizibu nnyo omukyala ono okusangibwa ng'agenda kwesanga nga avaamu omusaayi. Kubanga wabadde very gentle, wabadde omukyala yadde atobye bulungi, kugamba omukyala yabadde akkakkanye, omukyala yadde relaxed, omukyala yadde atobye, kigenda kubeera ng'oluusi kikuleetera oba okwesanga ng'omukyala ono gweweegasse naye tableedinze oba tazze musaayi. Tekitegeeza nti nno si mbeerera, tekitegeeza nti nno yali yeegadangagadangako dda. Kino kyaffectinga abantu abamu nti omuntu osobola omusanga nga yali yeekuuma ng'omusajja n'agezaako okwagala okwegatta n'omukyala omulundi ogusooka oluusi akasolo ne kagaana. Abasajja ate mmwe nina ebizibu byammwe bingi, I don't know what to do with you. Nti simanyi na kyabbakolera nti obadde gwe omulundi gwe ogusooka naye n'ogenda mu nsonga z'okwegatta omukira ne gujeema ne gugaana oba oluusi ssemudondo n'agaana oyimuka oba oluusi n'omala mangu oba oluusi n'omalira na mu mpale. Kati mu mutwe gwo just because you lack the knowledge n'olowooza ekyo tekiri nnomo n'otandika kunoonya ddagala ate n'olyoka oyonoona embeera gy'obadde olina otambuliramu entuufu. Ekyo kiri nnomo. Omusajja asobola ofeyiringa, omukazi asobola okulema okubeera okutoba nga yeegasse omulundi ogusooka kubanga obeera nervous kyekisooka. Toli relaxed, wenna otya tomanyi kyakukola, you are very naive. Kwegamba ekintu ky'ogendamu gwe omulundi gwe ogusoose okukikola, it's either you will perform perfectly oba ojja kufeyiringa. So tekiyina buzibu bwonna oba tekikuleetera kwerangirirako oba kwetuuma nti siina maanyi kubanga nagenze negatta n'omukyala naye nange omulundi gwange ogwasoose byaganye. Nedda. Abakyala naye bw'oba omusanze nga mukalu nga gwe mulundi gwe ogubadde kusooka okwegatta, ekyo kiri okay kubanga okutoba kw'omukyala kuva mu bwongo bwe n'omubiri gwe gwonna. Bw'otandika okwogera ku engeri gy'etobamu awo tujja kuba tuwampuwamukko. But your whole body is responsible, your mind, the way you relax, you breathe, your breathing and all that. Omubiri gwe gucontributinga nnyo ku nsonga z'okutoba. Singa neesanga nga siri relaxed nze nandi tensed up kigenda kunzibuwalira. So okuggyako omukyala embuzi n'atajja musaayi tekitegeeza nti mukyala wo baali bamukwabula dda. Abamu oluusi baaviramu n'okwawukana mu bufumbo n'ataddamu kwesiga mukazi wabadde ne girlfriend wagamba mudeetinze kuva mu primary tanzikiriza mukwatako tugenze mu secondary tumaze university. Neekuumye naye yeekuumye, twesuubiza twagala ekiro kyaffe ekisooka kibeere nga kyakabi naye nagenza okwegatta n'omukyala, omukyala n'abeera nga teri kivuddeyo. Singa ekyo kitegeeza ki? Some people lose, nze genda ngamba abantu waliwo ebintu ebimu bye tulina okwogerako oba okudiscussingako n'abantu abalala. Kubanga w'odiscussinga bino oba bw'ofuluma n'obyogerako n'omuntu alina idea n'akusolowingirako light oba n'akubuulirako ekyokkola oba n'akubuulira ekyalobooza kirinza okuyambako okubeera nga ate togenda kwonoona bufumbo. Naye bw'osirika
ogenda kwesanga ng'obufumbo bwe bwonoonya nti gwe kyolowooza kye kituufu. Omukazi yannyendako kyokka nze mbadde mwekuumidde tekisoboka, kisoboka. N'atajja musaayi kisobokera ddala nti either embuzi ye yagaziye bugazi oba ya expandinze oba ye stretchings n'ebeera ng'esobola okwaccommodatinga embeera yonna egenda mu maaso ng'egirecevinga bulungi n'abeera nga tagenda kujja musaayi. Oba nga shape ya embuzi ye nnungi like kalayini katini. Kitekeetaagisa kubeera nti ogenda kakuracking oba okukamenya okubeera ng'omukyala naddala nabagambe singa obeera jjento oba singa obeera jjento kyeki mu Luganda singa obeera mukwata mpola oba singa oba omukyala omukutte mpola n'obwegendereza oba kyogenda kubeera ng'okola ki ng'omukosa mu mbeera bwe zityo. Ate kyolina okubeera ng'otegera nti ebiseera ebisinga oguba nga gwe mulundi gwo ogusooka okwegatta n'omukyala oyo. Omukyala oyo abamu naddala nga si gwe mulundi gwo ogusooka okuba nga yeegatta n'omuntu yenna. Tekigenda kubeerera mwangu kubeera nti ategeera omubiri gwe oba amanyi ki kyayagala. This is a process that takes time. Otegeera omubiri gwe, okutegeera engeri gye weeyisaamu mu kisenge, otegeera ki. And abantu abamu kisinziira gye twakulira. Some people bakulira mu families eziri very reserved. Tugambe nti bali balokole basiraamu nnyo bali batya they are so religious oba sikyo society condemning ebintu by'okwepimpina they do not even get these teachings even in school. Olaba ku ssomero e Uganda oba ewaffe bayisaako buyise kongo leave alone these students bana abali mu international schools abo they get at least a bit of little insight mu bintu bino ebya sexual reproduction n'ebisigadde naye ffe abasinga abagenda mu masomero aga bulijjo batuyisizaako buyisi biri babitwala nti biri so immoral tebitegerekeka bibi nnyo. Kati omwana agenda okujja okwegatta oba omuntu agenda ne bw'obanga muntu mukulu wa myaka 25 nga gwe omulundi gwe ogusoose abasinga babeera blue because waliwo ebintu byetagenda kusomesa mu ssomero nga kyetagenda kutuula watandika okunnyonnyola kaakati omuntu waba aluzinga embuzi akola bw'ati ne bw'anaaba kihintinzeeko tagenda kigowinga into deep okitegere nga bw'olina okukitegeera. So you have to be very careful ngo odiringa n'omuntu nga gw'omulundi gwe ogusoose. Ne bw'aba tazze musaayi tekitegeeza nti abadde simbeerera. Ne bw'aba tafunye bulumi tekitegeeza nti it doesn't mean nti omuntu okuvaako embuzi alina okubeera nga bleedinga oba alina okubeera nga afuna obulumi. Nedda. It isn't the case. This is something very different and something ekisobola okubeera nga kibeerawo ne watabaawo kabonero konna kusobola kubeera ng'okola ki ng'olabirako. Munsikirize nkomaawo temulala subscribe na likinga n'okomentinga omukama abankuumire abanjagalire mubeere bulungi temujjanga okwo mweraba. Mwenna ababeerako nga gwe buli kenteekayo bambi ojja n'okalaba be 90 returning subscribers mwebale nnyo mwebalire ddala ate mwe abapya nammwe mbaagala nnyo nga bwe munjagala. Yeah.